Kuti ejuliramu Elamudde nti Gyebugya eyo Banamateka abanesigirizanga ne bagaana okuweba empapula za kkooti ku lw'abantu baabwe bawolereza be bajja okuvunaanibwanga n'okuliwa baliwe. Abalamuzi basatu aba kkooti ejuliramu be balamudde bwe batyo nga kuliko omulamuzi Elizabeth Musoke, Muzamiri Mutangula ne Monica Mugenyi mu musango gw'ebyokulonda ogw'okuwakanya obuwanguzi bw'omubaka akiikirira Bunya East James ku Beketeria ogw'aba Waira James Kyewalabye Majegere. Majegere yawaabanga awakanya obuwanguzi bwa ku Beketeria nti yamubba akalulu, wabula omulamuzi wa kkooti enkulu ejjinja Isa Serungu mu musango gwe yagugoba ng'alumiriza nti Majegere ono teyawaayo obujulizi bwankunala mu musango ogwo. Kyokka Majegere ng'ayita mu pulida we Stephen Kalali yajulira mu kkooti eyo era n'asaba kkooti emwongere obudde kubanga nti yali asumbuyiddwa nnyo ku Beketeria ng'amunoonyezza n'ebuzizi n'atuuka okumuwa empapula ez'omusango ogwo naye ng'amwekweka. Majegere era yategeeza nti ennaku omusanvu eziragiddwa mu mateeka mw'alina okumuweera omusango ogwo nti zaatuuka n'okuggwako nga bannamateeka be bonna bamwekweka era n'asaba kkooti emwongere obudde asobole okujulira musango ogwo. Eteeka ligamba nti omuntu yenna awaaba omusango naddala guno ogw'okujulira mu byokulonda alina okumuwa empapula z'omusango ogwo mu nnaku musanvu. Wabula munnamateeka wa Majegere Stephen Kalali agambye nti ku Beketeria yabazunza nnyo ng'abeetolooza ennaku omusanvu zino ezituuka okuggwako nga munnamateeka we Asumani Nyonyi Ntono naye nga talabikako. Kkooti bw'etyo nno yategeezezza nti omuze guno gulabika gweyongera kkula ogwa bannamateeka okwekweka ng'ababawaabira era Gyebugya be bajja okuvunaanibwa. Nga abaddu ba Allah abayisiraamu bali mu keeterekererako ennaku 10 ezisembayo mwezi omutukuvu ogwa Ramadan, atwala disitulikiti y'obusiraamu ye Rubaga Sheikh Jamiru Kasimu Ntambi awanjagidde abayisiraamu bonna mu ggwanga okozesa ekiro eky'enkizo mwezi guno nga ky'ekiro kya Lailatul Qadr okusabira obuyisiraamu okwegatta n'okumalawo enjawukana zonna. Sheikh Jamiru Kasimu Ntambi bino abyogeredde ku Sibyange Standard Hotel Natete, omusuubuzi Haji Mustafa Mbiru amanyiddwa nga Sibyangu mwabadde awaayo ebintu ebikozesebwa mu kusiibula abaddu ba Allah ng'abiwadde eri abakulembeze b'emizikiti mu ttwale ly'e Natete. Ono era akuutidde abaddu ba Allah abalinawo mu nnaku zino ezisigaddeyo okwettanira ennyo okusiibula abasiibi. 25, 27 n'29 ennaku ez'ensuusuuba ffe bannabuddu tuziyita za nsobi. Ennaku ezo mwe tunoonyeza ekiro kino ekya Lailatul Qadr, Haji yabadde mubazi bulungi engeri gy'ali wa bizinesi, n'agamba nti nze afutaali wange kampite bayimaamu abakiikiridde emizikiti, kampite abakulembeze bajje batwale futaali waabwe, so nga n'awalala asiibulula bulijjo. Naye n'agamba nti so ogenda kufuna empeera ey'omuntu aliisiza omuntu mu kisiibo muno, empeera ennene nnyo. Ye Haji Mustafa Mbiru Sibyangu ategeeza nti okugaba sibugagga kwe kuutira abafamire y'okutwala maaso enkola eno y'okusibula abayisiraamu ye ne bw'aliba avudde mu bulamu bw'ensi eno, era n'akuutira abo Allah basudde enkola eno ey'okusibula abantu abali mu bwetaavu bagitwale mu maaso. Kama akugabira nakula nkirina nga ngenda nkizimba mpola eno gye tuli twatandika n'emizikiti ng'ebiri tugenda naye batudde wano siri shek naye kye njagala okubagamba nti ekyamazima asobola ekyo ky'olina nga owulidde abatukulembera mu ddiini kye bakugambye asobola okukikola abaamatwale nga batudde nange nkugabira naye mpulidde nti kikalubomu ono okumpa olugoye ngende ndutunde ate nkwate sente ze nalutunze ate nzuwa alio bubi kyokka nga nalutunze ono abeere kineneko. Abakulembeze b'emizikiti mu ttwale ly'e Natete be bakwasizza ebintu
kuliko kwabadde ko muchere sukali obunge ngano sabuni soda n'ebirala nga byaguliddwa Haji Sibyangu Gatau Company ya Swiko Central Bank Lakeside Diary ne Sibyangu Standard Hotel ebyemizikiti ekisoba 50 gyejaganyuddwa. Ministry bya amazzi n'obutonde bw'ensi wadde abavubuka b'e Busiro endo kwazza emiti 13 mu kaweefube okuzzaawo obutonde bw'ensi obutaaguuse nnyo. Omusasi waffe Salong Charles Kawuma Masembe katuwa ebisingawo. Bwabadde akwasibwa endo kwazza emiti gino 13, ssentebe w'abavubuka mu ssaza lya Busiro Bitokote Joseph Ssemugera ategeezezza nti mu kadde kano bawulira essanyu olw'okuba nti baludde ebbanga nga balindirira ngeri ki gye basobola okutuukiriza omulango gwa Ssaabasajja Kabaka okulaba nti basobola okuzzaawo obutonde bw'ensi. Mu ngeri y'emu asabye abavubuka bonna okutandika okutunuulira obutonde bw'ensi ng'ekintu ekikulu ennyo, kino kibayambe okwongera okuzimba eggwanga lyabwe mu miti egibaweereddwa mwe muli egy'ebibala, egy'embaawo, egy'ebisiikirize ate n'egy'emiwangaazi. Bebazizza Ministwe y'ebyamazzi n'obutonde bw'ensi nti tejjanga okwo wabula ebongere emiti balabe nti basobola ogisasaasaanya mu ssaza lino eryali ery'ebibira nti kaakano ligenda kufuuka ddungu. Wabula abavubuka abalala bakakasizza nti bagenda kufuba okulaba nti bakitalaaza essaza lyonna nga bayambibwako ne bavubuka bannaabwe okuva masaza amalala kibasobozese okuba nti omulango gwa Ssaabasajja ogw'obutonde bw'ensi butuukirizibwa. Kulwakyabasaako mu Masembe wano ku ssaza e Ssentema. Ate abakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kalungu basanyufu olw'omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya ogukendeddeko. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'abirina. Kulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kalungu Dr. Ssentamu Daniel asinzidde mu musomo ekitongole ki Partners in Population and Development mwe kibangulidde abakulembeze ba disitulikiti y'e Kalungu ssaako bannaddiini bannamawulire abakulembeze b'ennono mu Kalungu n'abalala ku ngeri ennungi abazadde mu Kalungu gye basaanidde okutegekamu amaka gaabwe nga bazaala abaana be basobola okulabirira. DHO Dr. Ssentamu Daniel agamba nti okuva aba Partners in Population and Development lwe bajja mu disitulikiti y'e Kalungu mu 2019 omuwendo gw'aba maama abeeyunira amalwaliro okufunayo obujjanjabi n'okuzaalirayo gweyongedde. Ekikendeezeza ku muwendo gw'aba maama abafiira mu ssanya mu disitulikiti y'e Kalungu ono agambye nti kati bamaama abazito 1,900 e Kalungu be bagenda malwaliro ne bafunayo obujjanjabi mu biseera nga bali mbuto n'okuzaalirayo. Bwatyo DHO Dr. Ssentamu Daniel yeebazizza aba Partners in Population and Development n'agamba nti bayambye nnyo okwagazisa abakyala mu Kalungu okujjumbira amalwaliro. Kati sawa zina abantu bakimanyi nti bw'ogenda mu ddwaliro tuyinayo abasawo abaskilled abasobola okuyamba n'ozaala era kati ogenza okunywa mu data abazze okukebera olubuto nga bali mbuto kumpi bonna abasinga bakomyewo ne bazaala era eggomba ly'ebukulanzoolira bi abantu bangi biringa bina ate abonanga okubuya nti bonna bakoze ki bazze ne bazaala mu ddwaliro. Kiwanuka Achilles okuva mu Partners in Population and Development asinzidde wano n'asaba abakulembeze ba disitulikiti y'e Kalungu ssaako bannaddiini bannamawulire n'abalala okubunyisa enjiri eno ebune mu Kalungu yonna abazadde bazaala abaana abo abategeka obulungi be basobola okulabirira nga babawa ebyetaago. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Mu byemizannyo empaka z'omuzannyo gwa judo eza East Africa Judo Championships zigenda kutandika olwaleero nga 23 zikomekezebwa enkya wano mu Kampala mu kisaawe kya Lugogo Indo Stadium. Mpaka zino Uganda ya kuvuganya n'ensi endala okuli Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Ethiopia, Zanzibar ne DR Congo era zonna zaakutakawadde dda wano. Abawanguzi b'empaka ezo baakukiika butereevu mpaka za Africa Judo Championships era ez'omwaka guno. Ebyunga biri bitya mpaka za Premier League ebungereza ziddamu okuzanyibwa leero n'empiira etaano ng'okusinga embiranye yaakuba wakati wa Arsenal the Gunners ng'ezuzumba ne Manchester United 8:15 era omupiira guno ogenda kuweerezebwa ku mukutu guno ogwa 8:18. Ate ku ssaawa 10 ne Leicester City egenda kutuuka ne Aston Villa, Manchester City etunke ne Watford, Norwich City bazuzumbe ne Newcastle United. Ate ku ssaawa 11:15 akawungeezi Brentford babulonde ne Tottenham Hotspurs. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 6 9 3 7.
Eyaliko omukubi w'ebikonde Nakinku omumeriko w'erinnya Mike Tyson yasiwuse empisa nate bwe yakakanye ku musaabaze gwe wadde naye ku nnyonyi n'amufuntula gakonde. Kitegeezeddwa nti Mike Tyson Gerard okuva mu mbeera omusaabaze yamukyokozezza bwe yamukasukidde akacupa k'amazzi naye kwe kumwambalira n'alyoka amugunda engumi ez'okumukumu baagenze okumutaasa ng'omusaabaze afuuwa musaayi. Bino byabadde ku nnyonyi yabadde eva mu kibuga San Francisco ng'eyolekera Florida era kitegerekese nti bano bombiri Tyson n'omusaabaze atannamanyi kamannya poliisi ye San Francisco yasoose ne baggalira okumala akaseera oluvannyuma ne bayimbula. Kyokka poliisi egambye nti ekyabanoonyerezaako ng'omusaabaze gwe yafuntudde akonde ye ali ku kitanda. Waliwo akatambi akakwatiddwa akalaga ebyabaddewo wabula akalaze ng'omusajja oyo eyeepampalise ku Tyson yenna ng'awulubanye nga n'omusaayi gutonya. Omwogezi wa Tyson alumiriza omusaabaze nti yamukyokozezza. Si gwe gusoose Tyson okusiwuka empisa okuviira ddala mu gy'ekyenda ebiseera we yakyakira ennyo azze akwatibwa ku misango egy'okukuba abantu nga tebali mu ddwaniro nga mwe muli n'ogw'okulumako omulwanyi munne okutu mu 1997 bwe baali balwanira omusipi gw'ensi yonna. Bannaffe, agisa wazino geego mwe bali nnyokera naffe.